Amanya Ganga, Zemuruke, Shannon, Youth Commander, Mukono Municipality, owa NUP. Musoka kwa byonna pano wenjira byenti. Kukungeri jene kilizamu. Neyandibadde tampa bubonero okugesa bukadde kubanga obusobozi bwombuyina ate n'ebinjogerako byennyininnyini bikakasa nti nze mukulembeza omutuufu omuwala agenda okulembera abavubuka ba Boma Division. Mu kusooka kwa byonna nze nga eyeesituddeyo nti ndabye bakulembeze bangi ababavubuka abavuddeyo tukoma kubalaba ku nnaku ze tubalonze nti ne ku nnaku ze tuddamu okulonda abavubuka tomanyi ani yogoddirira mu bigere. Nze nga Shannon nvuddeyo okutuukiriza ebyo bye baasuubiza abaana kuba basuubiza ebintu bingi, tugenda kukola projects, tugenda kubakolera emirimu, tugenda bakolera ebintu bingi naye kati nze sizze kwogera bigambo bingi na kubasuubiza wabula kutuukiriza ebyo. Ate abavubuka nga bo balina ebiwundu ku mitima gyabwe bye njagala okujanjaba nga Shannon era nekkiririzaamu nti ekifo ekyo kye navuddeyo okukiikirira abavubuka nkisobolera ddala era ngenda kusobozesa ddala okulaga nti ku mulembe Kyagulanyi gwavuddeyo bonna abakulembeze abali ku ground mu butuufu ddala baweereza. Sizze kufuga, sizze kulembera wabula nze kuweereza abavubuka. Okusiikwa kwa byonna ebifo bino tubyeyagaliza naye struggle gye tusinza okutunuulira ye ya Kyagulanyi. Obufo buno obutono tebugenda kutumalamu mu ssaawa eno. Ntiwemanga sifunye tiketi ya NUP ngenda kukola bwoki. Opponent wange njja kumuwagira to the fullest. Mwe abantu abanzikiririzaamu bagambe kati ntoyongere kadi ya NUP agikutte. Tumuwagire tubeere bumu naye tusobole okufuna obuwanguzi kuba mu byonna twetaaga buwanguzi. Ge kati. NUP! Everywhere! NUP! Everywhere! Everywhere! NUP! NUP! Our power! People power! Our power! Our power! Our power! NUP! Everywhere! Everywhere! NUP!